Lero nkuletedde abayimbi abakyala abasinga tutumu mu ggwanga Uganda n'emirimu gyabwe gye bajjamu akasente. Nkwaniriza ku Falke official mukutu wokka wogenda okuba ng'oyita okumanya ebyo n'ebikwata ku serebo wano mu ggwanga Uganda ate era ne wabweru wa Uganda. Muyimbi muzanyi wa firimu akola mulimu ki kasita abeera nga mututumufu era nga celebrity ogenda kubanga nte omanya biki ebimukwatako. So olunaku olwaleero nzize n'abayimbi abana-Uganda nga bano bakyala wamu n'emirimu gyabwe gye bakola egivaamu akasente. So sigenda kubeera nga ndwisa video eno okujjako nkuba nga ntandikirawo. Asooka ye Fiye Mutonyi. Fiye Mutonyi njagala okutegeeza nti muyimbi ate era nga muwandiisi wa nnyimba. Addako ye Irene Ntale. Irene Ntale muyimbi, muwandiisi wa nnyimba ate era nga musunyi wa gita. Omuyimbi addako ye Ava Peace. Ava Peace muyimbi ate nga fashion designer. Addako ye Nina Rose. Nina Rose muyimbi, muwandiisi wa nnyimba ate era nga model. Cinderella Sanyu. Cindy muyimbi ate nga muzanyi wa firimu oba kye twandiise actress. Addako ye Chosen Becky. Chosen Becky muyimbi ate era nga muwandiisi wa nnyimba. Addako ye Zafarani. Zafarani muyimbi. Omuyimbi addako ye Joey Landa. Joey Landa muyimbi ate era nga model. Addako ye Angela Katatumba. Angela Katatumba ono njagala okutegeeza nti ye CEO ate era nga ye Managing Director owa Katumba Properties Limited. Njagala kutegeeza nti muyimbi, muwandiisi wa nnyimba ate era nga brand influencer. Addako ye Jackie Chandiru. Jackie Chandiru mukubi wa makeup oba oyo abantu abakola ku bantu makeup, muyimbi ate era nga muwandiisi waazo. Addako ye Winnie Nwagi. Winnie Nwagi muwandiisi wa nnyimba, muyimbi ate nga muzanyi wa firimu. Addako ye Zanny Brown. Zanny Brown muyimbi ate era nga muwandiisi wa nnyimba. Lilian Mbabazi. Lilian Mbabazi muyimbi ate era nga mukozi wa radio. Azawi. Azawi muyimbi, muwandiisi wa nnyimba ate era nga brand ambassador. Bwe ngamba brand ambassador kitegeeza nti companies ez'enjawulo ziba zimuwa obulango n'abeera nga azirangira wamu n'okubeera nga alanga erinnya lya company eyo abantu basobole okubeera nga balimanya ate bizinesi zaabwe zisobole okubeera nga zikulaakulana. So oyo brand ambassador. Rahma Pinky. Rahma Pinky muyimbi ate era nga muzanyi wa firimu. Pia Pounds. Pia Pounds muyimbi ate era nga mulimi. Rachel Ray. Rachel Ray mukozi wa makeup ate nga muyimbi. Vinka. Vinka muzinyi, muyimbi ate nga muwandiisi wa nnyimba. Juliana Kanyomozi. Juliana Kanyomozi muyimbi ate era nga muzanyi wa firimu. Rehema Namakula. Rehema muyimbi, muwandiisi wa nnyimba ate era nga producer waazo. Shiba Kalungi. Shiba Kalungi muyimbi, muzinyi ate era nga muzanyi wa firimu. Carol Nantongo. Carol Nantongo muyimbi ate era nga musomesa. Irene Namubiru. Irene Namubiru muyimbi ate era nga vocal trainer oba mutendesi w'amaloboozi. Carol Kasita. Carol Kasita muyimbi ate era nga muwandiisi waazo. Spice Diana. Spice Diana muyimbi, muwandiisi wa nnyimba, muzanyi wa firimu ate era nga brand ambassador. Lydia Jasmine. Lydia Jasmine muyimbi, model ate nga fashion designer. Sigenda kubanga nsukakaawo kujjako kubanga ntegeeza gwatanaba kubanga osubscribing obeere ng'osubscribinga ku mukutu toyongera okubanga tumanya baserebu baffe wano mu ggwanga Uganda ate era ne wabweru waayo. For now, bye bye.